Eno ebbaluwa eyolwatu gye mpandiikidde Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne mukyala we Janet Kataha Museveni nga 25 muwakanya wa 2023 mu bikujjuko nga bajaguza okuweza emyaka 50 obweddu egy'omukwano ogw'ekimmemmette mu bufumbo obwa nnamaddala. Sebo Pulezidenti, kaneyambisa omukisa guno nkulamuseeko okusooka mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ne mu linnya ly'abakadde baffe bonna abaagwa mu lutalo olwaleeta gavumenti gy'okulembera. Nze Maseruka Steven omuzira mu bazira, muzzukulu w'olutalo mu Naluwero ow'ensonga. Aliata ye Maama Janet, nfumiitiriza ku kamwenyu mwenyu akakwetimbye ku matama ng'ojjukidde emyaka 5 egiyise, owasinga abalala bonna okumukubata 2. Sebo Pulezidenti, ebbaluwa eno yawukanye ku gye nasooka okukuweereza nga 9 muzigo w'omwaka guno n'endala 3 ezikyali mu bubage. Wabula bwe mpulidde nti muyegaayega okuweza emyaka 5 nga Maama Janet alitokosa, kwe kusalawo mbawandiikireyo ebbaluwa enjawulo bw'eti mu bbinu lino. Okumanya nga ya njawulo, tonsuubira okukoona ku bbula ly'emirimu mu bavubuka, abasibe abakyali mu makomero olw'ebyobufuzi oba emisolo ku bintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo egirinnya entakera. Ebyo mbyebalamye mbiyiseeko kutwenga faaza ayita ku ssabo. Njagadde nsooke nseetule bulungi emboozi nga teriimu ttiyaggaasi wadde amasasi. Bweteegwa amakerenda anti obugenyi obunaanyuma obulabira ku nnamusa. Pulezidenti, mbeebaza emirimu gyonna gye muweereza eggwanga so nga ate mbeebaza ne gye mweweereza mmwe ng'abantu nga mwe mulina egy'okutaatira omukwano gwammwe ogubatuusizza ku kkula ery'emyaka 5 mube ekyokulabirako eri emigigi egikyameruka mu kisaawe ky'obufumbo. Nfumiitiriza ku byaliwo emyaka 5 egiyise, endoola gye mwaloola nga mutta omukago, buli omu ng'ateresa munne ekisaawe ky'omukwano.